Ndi ku Uganda lifestyle. Mujebale ko je mukwasaganya. Ansubira mule bulunji omukyala amanyikiddwa nga Zari Hassan. Lunako oluyise ayongera okubanga atukubako surprises empya sako n'okubanga atusako amawulire ag'enjawulo. Omukyala ono ali unpredictable mu bintu bye byakola. Most of the times kizibu okumala kikyazaako. Omukyala ono nabagambye ali nnyo mawulire ebbanga lino lino lyonna ebbanga lyamala ng'ali ew'omukulu da Diamond Platinum is full in the news. Ekisinza omuteeka ennyo mawulire kwe kubeera nti yasituka n'ava ewuwe South Africa najja akole co-parenting si co-parenting ng'ajja akuze ekizadde ne taata w'abaana after 2 years. Yaleta abaana balabe ku taata waabwe abaana babiri okuli Tifa ne Nilan yabaita bajiba meeting ku daddy waabwe ate balabe ekiddako. Ennaku zino zonna zonna baadde batambula omukono nga wegulira vidi air abakkirizaamu n'abawagira ne batandika okubanga babityebeka. These guys bayinza okuddingana, these guys bayinza okubateekateeka bufumbo, these guys bayinza okubateekateeka love n'ebirala. Ennaku ezo emabega ye Zari Hassan yavaayo n'agamba nti takyetaaga bufumbo, she just needs a life partner. Kofoke life partner nayo mwetaaga naye ate Diamond mutto nnyo ku Zari. Life partner kati atanze okwetaagayo omuntu omukulukuluko w'emyaka gye. Kati ate onakula eggulo yazzeemu n'atuflauntingira ebifaanani ng'ali ye ne Diamond n'abaana buli omu akutteko omwomu n'atugamba ebigambo bino wammanga nti kasita babbabies be babeera basanyufu ebisigadde those are background noises oba noise kasita babbabies be babeera basanyufu ebisigadde mudomodo mmemmanyi babbabies be baliwo babategeeza bwabategeeza babbabies asooka kuba ng'ategeeza abaana ababiri asobola okuba ng'ategeeza babies abasatu nga obalaba awo baby owokusatu first born oba babies abo yoyo kuba ne baby we Diamond Platinum. So nga message eraga nti abamwogerera ebigambo ebingi mumwesonyiwe ye kyafokasinzeko to make sure nti famire ye nsanyufu famire ye eriwa gy'alina. Of course famire gy'alina ye ya Diamond n'abaana currently balabala bali South Africa bakola byabwe bano bali mu kubudaabuda n'okulabika nti ateekerateekera obulamu obunaddako. Yagamba nti kasita babeera basanyufu tayagala kumanya kitegeeza ageza okuba ng'asirisa abonaabona ba bad mind abadde bamwogerera ebigambo kino nakiri kiri n'ekiddako n'ebisigaddeko ebifaananyiriza ng'ebyo. So that is what is happening according to these two people. Yagamba tayagala kumanya ye kyafaako currently ly'essanyu ly'abaana be kitegeeza nti afa nnyo ku baana be okuba essanyu ly'abaana be of course alifuna basisinkanye ku taata waabwe. Which means nti abaana abadenga bamusumba okumala ekiseera kati nga webali awali okke kati aliredde okubeera ewa Diamond for some good time as long as abaana webagenda okusigala nga bafunira essanyu maaso ga kitaabwe kubanga essanyu lyebali mukufuna kati ne taataabwe ddene nnyo. Ati awo kiba kitegeeza kinti abadde bamugamba nti ng'oludde ewa Diamond watwala abaana wasalawo n'okufumbirwa ofumbirwe aba bavuddeko abaana nze kufokasinga ku kirala oba anaddayo e South Africa mwezi gujja ye kasitabanga abaana be baalina wano basanyufu kasitabanga byateekateeka bigenda mu maaso kitegeeza fokasi ye yonna nabukyategerateekera nekyabala kyonna akibalira baana kitegeeza waddembe okubeera wa Diamond. Diamond bamugamba munange something another ajja kuteekawo kubanga munange alina obikola for the happiness of her babies. Of course abaana ku mukyala ng'oyo myaka 4 n'okudaagula abaana be bafuze priority ye era buli kyabakola bakikola ku lw'abaana olaba ne Zahara bw'abakola byakola gamba nti abikola ku lw'abaana be buli omu jani black abona bakolera baana. So anyway that is good kasitaba nga focus ye weringa nekyagala akifuna it is very okay mulekera omwogerera wadde mbobeera gy'abeera oba abaddeyo mwezi kuba badde taliyo myaka 2 nga mugamba kitolayo baana ate kati azze ate mumubuuza lwaki aluddeyo n'osoberwa no,